Ani kansiime si mukazi malaya. Ani kansiime yewe ekitiibwa. Ani kansiime mukazi mugagga. Ani kansiime si mukyala mwenzi. Ate era nebba wa ani kansiime Mr. Ojok naye si musajja mwenzi. Era si musajja mubbi. Era si musajja wa bigambo. Era musajja yewe ekitiibwa. Omusajja omukozi. Era omusajja omuyigirize. Abantu bano ababiri, Ani kansiime ne bbaawe Ojok, bonna bantu bayigirize, era bantu bavunaanyizibwa, abeewa ebitiibwa, era bakozi. Ani kansiime abatamumanyi, ye mukyala comedian mu Uganda asinga ssente mu bakomedianizi bonna mu Uganda. Era ye mukyala asinga ettutumu mu Uganda. Buli kampuni yonna ey'amaanyi eyagala comedian ojukolera akalango basooka kwogera ne Ani kansiime. Ani kansiime bw'alemererwa oba bw'agaana ne balyoka bagenda ku option z'aba comedians abalala. Naye nga Ani kansiime ye nnamba emu, y'ensonga lwaki edimiza ya mtuto obudde nnoonyerezeko ku Ani kansiime era mwogereko. Kubanga celebrity, kuba abaana abato, nze ndi musajja muzadde, batunuulira nnyo abo ba celebrities era babeegomba nnyo. Ate era bw'ova ne ku baana, naffe ffennyini abantu abakuze mu myaka, twagala nnyo okugoberera oba okumanya ebikwatagana ku bantu abo ab'ettutumu. Ani kansiime yayawukana ne bbaawe Ojok. Naye nga ebyabaawula, buli muntu yenna asobola okugamba nti mu butuufu baali batuufu baawukane. Ani kansiime celebrity, omukyala atambula ennyo, omukyala anoonya ssente, era omukyala omugagga, era omukyala omuyigirize. Naye ng'ate ebintu byebyo byonna tebikwatagana era tebikola mukyala wa waka oba tebikola muntu akola amaka. Olw'ensonga emu, Ani kansiime akola nnyo international deals oba emirimu egiri international ng'alina okubuuka Uganda agende mu nsi endala akole, bamuyise ku shozi ez'enjawulo. Ba wa Ani kansiime yakolera mu Uganda, kitegeeza tajja kuva ku mulimu gwe ku lw'okubanga mukyala we agende Kenya, ku lw'okuba mukyala we agenda mu US okukola nti agende naye, ku lw'okuba mukyala agenda Bungereza oba agenda Europe okukola nti agende naye. Nedda ng'omwami ali focused, omwami yasomerera omulimu gwe, alina sigala ku mulimu gwe. Kati kitegeeza Ani kansiime ng'omukyala anoonya ssente atambula okuva ku bbalaza paka lwakubiri, lwakusatu, lwakuna, lwakutaano, lwamukaaga sandi, neweekanga ng'omwezi mulamba agumazeeko ali mu kutambula, nga kituufu ali ku shoozi anoonya ssente. Nebaliriramu omusajja gwe wafumbirwa n'agumiikiriza omwezi ogwo ne guggwako, n'okwata ogwokubiri, n'okwata ogwokusatu, okomyewo ewaka omala ennaku bbiri ate n'ofuna ddiiru endala era n'otambula. Oba okitegeera, ate nabwo oli mu Uganda obeera oli mu theaters ez'enjawulo, kuba tojja kutuula waka, abantu bakwetaaga, oli ku dimandi, Mukama Katonda akubikkulidde akabaati k'olina okukuŋŋaanyizaamu akasenteko essaawa ezo. Kaakati mukyala kansiime bambi ng'alina okukozesa omukisa ogwo okunoonya akasente akuŋŋaanyeewo ng'akyali ku dimandi. Enkya Katonda aleeta omwana omulala alina talenti n'amwozaawo, kati aba alina okukuŋŋaanya mu kaseera kukalinamu opportunity. Naye ng'ajjukira ensonga eyamufumbiza ewa mwami Ojok agirekulidde. Omwami Ojok n'agamba tukoze tutya, njagala okuzaala. Kansiime tayagala kuzaala. Okuzaala kwa bbeeyi eri ba celebrities. One, abajja kunafuwa omwaka mulamba gwali olubuto. Kitegeeza shozi nnyingi zatajja kukola olw'okubajja ku baanafuye. Kakati ye celebrity ebyo tabikkiriza. Oba okitegeera alabira ddala ng'asalwa nnyo. Kati omwami Ojok awangadde emyaka mingi ng'ali ne kansiime kacyanga bafumbirigano. Agezaako boogera nkoze nti njagala kufunayo omwana. Kansiime agamba dindamu, dindamu, dindamu. Omwami alaba ebiseera bigenda. Ekyo ne kimulema okugumiikiriza. N'ensonga ezawaka, omwami ono bwe yali awasa kansiime
teyawasa house garo ndi house garo bamulese waka ya jokubera ngakola bulichimu nedda anika nsime baba atambula aleka waka house garo narabirira omwami gwa ya mfumbira bulichimu kugamba ya kiddukanya olomosti onzo kuluza ndi alinga imuchale wa waka kati omwami ono eyewe kitibwa ngalaba tajjate kudda ku house garo yebake na ye nechipe chuna chimunyiga okumale banga wabu chitegira na gama nakula antia na yogira ni mchalawe na yogira ni mchalawe ni bigano kuterira anika ansime abera agenze omwami ono echo chimu sigara kumutima na gama na ye omuchalo ono na maru mwaka mulamba mwaka mulimu eni naku bisatu mkaga mutan oe naku mkaga bisatu mkaga mutan abere waka naku tezugura na naku makumi ya abiri mwaka mulamba ono na wasa chichi ngabibu ugira insonga te kutuka kansime ya beraga mba tulimukuno nyasente dinda muu tuja kusetolinga tuja kuzara emyaka jeto urude obo chitegeira pako omwami boyalaba anga mbutufu okugumi ikirizo okunje nyo tajia kubeira Joshua bulikaseira alinga fara obo chitegeira mkama katunda wakera kumachana na mjula alikenga tazade ngati musajja watumukozi alesevi obugaga nara banga tajja kuchikola era tajja kukugumikiriza mbere eyo eye chikoma nyoko omwami kye yakola nga batula ne kansime nga mugamba ABCD bubira nga tosobola kusetolinga waka wachi okole emirimu eja wane waka oba wano mu East Africa emirimu ejo kumpi kubajiri international wale nyo ojikoze ne kakati n'amaka kugeta gobudde ani kansime nagaana naga manedda inze ndi celebrity bwenfuno omulimu gwange mu America nino kugenda bwenfuno omulimu gwange wa nino kugenda kakati no bwe kiberanga tusobola kugumikiriza ekyo tugenda kuwawukana omusajja n'amugamba naye nga tubadde ffenna emyaka mingi nga ngumikiriza wali ompuliddeko nga nyombye obanga kugamba nino omuntu webbali gwembuuliddeko ani kansime n'agaana n'agamba don't let my talent down ke kaseera kange nino kukuŋŋaanya omusajja n'abuuza kansime nti kakati Katonda bw'anaakuwa talenti eyo n'omala naye emyaka asatu gyonna ng'oli ku ttoopu era tunaamala emyaka 30 nga tetuzadde nti n'abakola adaptioni gye bali nsobola okuadaptinga omwana n'abeera nti n'omwana waffe oba okitegedde kasita ebiseera lw'embeera nkomyewo ewaka onfuna ng'omukyalawo omwami n'alabanga kwe gamba alinga gwe bafudde waya n'agamba nti munnange sijja kugumiikiriza mukyala nga gwe kumpa mateeka era kunkolera temutebu kwono na future yange n'olw'ensonga eyo nze nkwagala era sigenda kutwala mu kkooti oba sigenda kutwala wanti nno twawukane mu mateeka wadde oli wampeta nze kye ngenda okukolera kiri kimu njagala ogende weeseetinge bw'onoowulira nga osaanye okusetolinga ng'omukyalo w'awaka ng'omukyalo omufumbo you will come back to me oba kitegeera ate era n'omwami n'amwatulira n'agamba nti ndina waredi ebbangeri lyonna lyonna gy'otambulira oli muntu kaakati kitegeeza ekinnuma naye kiyinza okuba kikuluma eyo oyinza okubeera nga oli eyo ebintu byebigenda mu maaso nga sibitegeera kansime n'ali obuwuka era ne baawukana mu ngeri eyo kansime ye ng'alaba talenti ye emukoledde okusinga okubeera okugondera omusajja ewaka oba amuzaalira omwana oba amukolera ebyawaka ate omusajja yali tamuganyi kukola era kyekyo ekyamenyawo obufumbo bwa Ani Kansime comedian asinga fame mu East Africa ali mu Uganda gwe bayita Ani Kansime bibi byamutuukako bw'obeera nga toli celebrity tosobola kuwasa celebrity nkiddamu bw'obeera nga toli celebrity tosobola kuwasa celebrity ekyo tekiriiyo kubanga celebrity embeera ze zibeera ndala nnyo celebrity yeetaaga kuwasa celebrity munne kasita weepanka n'ogamba nti gwe omusajja ovuddeyo oli businessman obeera mu ofiisi yo oli looya biki oli musuubuzi tosobola kuwasa mukazi celebrity n'omukondensinga tosobola kubanga empisa z'aba celebrity zibeera ndala kyokka omuntu owawaka akuwasizza ayagala kufuna kitiibwa ng'omusajja omufumbo ayagala kukola maka ayagala kukola famire kakati ate gwe siri olowooza celebrity yalowooza bw'anaazaala
ajja kugwa akatale. Figa ye ejja kwononeka. Talina biseera bijja kuyonsa, talina biseera bijja kulabirira mwana. Omwana okumukuza, okufuuka omwana anaabeeramu amagezi, yeetaaga obudde bw'omuzadde. Ekyo mbabuulira amazima. Kati teriyo celebrity ebyo abisobola. Y'ensonga lwaki teriyo musajja yeepikira mu nsi yonna awasa celebrity nga ye si celebrity ne babeerawo. Tekiriyo. Igwe omukyala ogenze gguru, omwami ali waka yeebase. Ovudde gguru bakulanze e Masaka. Oba kitegeera kati oyo yali ku mbeera ya Aruku. Ne kati Anne Kansiime ali international. Agenda kuva mu America alina okukwata ennyonyi. Oba kitegedde ku weekend ejja alina kubeera gyendi. Kyokka bamugambye alina okusooka ku leediyo. Leediyo ziringa mukaaga zibamubuukinzeeko. Anaabeerako ddi ewaka ng'omukyala omufumbo. Oba kitegedde ekintu ekyalibadde kituufu kyalibadde bwe kiti. Nti celebrity abeere musajja. Omukyala nga ye si celebu. Awo basobola okugenda. Naye ate omukyala bw'abeera celebu ng'omwami si celebrity tekisoboka. Kaakati njagala mutunuulire. Chameleone celebrity yawasa Daniela nga si celebu. Bebe Cool celebrity yawasa Zuena nga si celebu. Bobby Wine celebrity yawasa Babi nga si celebu. Ragadi celebrity yawasa mukyala we nga si celebu. Awo obufumbo bujja kuba butambula bulungi. Dr. Hildeman celebrity yawasa mukyala we nga si celebu. Awo obufumbo bubeera bujja kutambula. Kubanga omukyala ajja kumanya ali waka. Naye bana abakyala abatambuze. Ate nga ne Anne Kansiime naye simunenya. Kubanga naye kyabalagamba nti Katonda ayinza okukera ku makya n'aleeta omwana n'aleeta talent n'ammenyawo. Nembanga sikyalina wenzi gya kawogo katika nkakunganye nga nkyalina amaanyi. Ono naye ensonga y'okiwuliriza. Anne Kansiime era n'ofuna omusajja. Atayagala kusaala. Oba kitegeera ali awo. Kwegamba naye nga empewo azunga olw'empewo. Oba omusajja yagala okubba obubbi. Nagamba nti mukyala wange kasita akola kasita ssente za jeri ze tulya. Emmotoka nvuga nnungi. Ennyumba nsula walungi. Gye njagadde ngenda. Oba omusajja oba ayagala okulambula ensi. Nti Kansiime buli gye bamuyita ayina okugenda n'ebbaawe. Awo basobola okutambula. Naye omusajja ali focused. Ali ku mulimu gwe gwe yasomerera. Gwe bakututte South Africa. Ye alina kubeera mu Uganda n'ebaka yekka mu buliri bwe. Bakututte ogenze Sudan. Simanyi bakututte ogenze wa. Ye ali waka ye yeefumbira simanyi biki. Obufumbo bubeera tebusobola kubeerawo. Ekintu ekyabaawula butakwatagana kyano. Kansiime ng'akyayagala kunoonya ssente ze. Mu ngeri eyo omusajja ayagala Kansiime asatu olinga ewaka ng'omukyala amuzaalireyo ne ku mwana. Kuba emyaka gigenze nga bafumbo bampeta. Kyekyo nno Eddie Mezeya agataliiko Snow, Tata Jaden, Tata Virima, mama wange ye Alice Nakakande.